Zisaze banage. Mama. Anyana manyaze. Anyana manyaze mama. Anyana manyaze mama. Akuwa muna kutacha nyabo. Anakwe zaze mama. Saroko wake mnege. Saroko wake mnege. Nabyanyoza mama. Nadukira waze mama. Nawanise mnege. Gwe ng'otemanga emikono emirwadde. Tewalidde kyaggulo. Tema gwe nkumbi enoge ku ttaka. Simanyi naawe bw'oli. Manyi muli banafu mmwe baana mmwe ne mwannema. Tema bulungi. Tunaabeeraawo. Tumala kulima. Ate bwe batolimye onoonywa caayi. Sembera eno totwala kanyonkolozi, otwala lukuubo bukuubo. Sembera wano ate bagamba nowekozaakoza. Topuliriza. Ngobadde mwana gwange munange. Ondekatani munange. Ondekatani Salongo. Ondekatani munange. Mwana wange mama. Endakwenyiza emikwano. Bana, nami tawana. Mama wabana kuma. Elaganye munange. Nabatemani yangu. Ndo wazabya bulijjo. Bino byagenda okunoga eddagala n'akomawo leero munange aganye. Aganye munange. Tandikire wanze. Tandikire wanze munange. Mukazi munange tandikire munange. Omwami wange. Bulijjo agenda n'akomawo leero aganye. Bulijjo agenda n'akomawo leero biganye. Bulijjo agenda n'akomawo omwami wange leero biganye munange. Abaana baabo mbakola entyaze. Abaana baabo ngenda mbagamba kimunange. Talwaddeeko wadde ne bwegaba yateteredde. Bumaleeyo oluyimbi. Otolaba wano oluleseeyo. Ye baba, ne bunaate kono nako kaafa n'okufa. N'olwo lwonna olwo lutereevu. Gwe naawe sembera wano. Lwatema. Wulire eri. Ki? Jjajja wafudde. Afudde ki? Omuki? Oja ki? Yamanyi wabadde ateekanya n'abaana benze ngenda basaanikirawo abaana abo. Abaana ngenda bakola gya munange.
Badagageze yakaddenga bwakeera bulijjo agende mu ddagala lye yasizidde n'ankubira essimu neŋŋamba muteereko caayi akomawo mangu neŋŋamba omwana tuka ogenda oleeta omujaaya ekisubi engali taata wa gy'ayagala ekisubi tufumbe caayi aliko ekisubi omwana agenze okudda ng'ekisubi baakirima nemugamba dduka mangu ogenda oleeta omudalasini omwana nga yakagenda mu mudalasini nga yakagenda okuleeta omudalasini maama esimu weekubidde endala bannange nga Salonga ne baŋŋamba Salonga afudde ndowozezza balimba zizeemu okuba ku simu nga baŋŋamba Salonga omusota gumuboze zisanze maama zisanze bannange twabadde mu lwali ekiro naŋŋamba naye Nalongo kati wabukya ku makya nga nfiiridde wano nemugamba naawendeka nemugamba ng'ofoofa biki nemugamba ofanga kawuka ogenda kumala gafa otyo ye ng'ofoofa biki naŋŋamba gwe nnoddeawo Nalongo okufa tekuliiko budde kumbe yabadde asiibula maama yabadde asiibula omulungi wange yabadde asiibula Salongo wange maama era byebigambo ebyasembyeyo mu ssanyu maama akadde kugendanga mmanya naddanga bulijjo takomyewo munnange takomyewo omulungi wange maama takomyewo bannange abaana mbakola entyanze abaana mbakola entyanze bannange zinsanze maama zinsanzenze bannange zinsanzenze maama Salongo Salongo ndese otya munnange abaana bo gw'obadde obamanyi abaana bo gw'obadde obategeera munsonyiwe bannange munsonyiwe mikwano gyange kansaba tulindeko ab'e Kampala bajje be banaababuulira ebisembayo babisinga waawo bannange ebyange biganye bannange sikyasobola bannange sikyasobola bantu bange munsaasire sikyasobola bannange mwebale kujja bannange mwebale kumbeererawo bannange naye Salonga aganye mbadde nsaba abatuuze mbadde nsaba mufe ku matu ekigudde ku kitundu kyaffe mu birabi naye nga enkuzi izo ndaba bazireeta amasiga gago bagaleese naye nga twetaaga tuyambe ate namwandu yanaagira mbadde nsaba nti tufune akasente twekuŋŋanyemu alina 500 alina 1,000 alina 2 alina 3 ne 5 tugule ebyo tugule oba tufumbayo ku buugi akantu oba akasukaali ngaako bateke mu buugi abantu banywe
akakati zone zinabe ziriwo ne batubaze kilo 5 oba meka kibeera mu kifuule ekingi kakati twali zigize tukola ekintu ekyo nga bwe tulina n'ab'e Kampala bwe bajja kubanga situjja kugira nti tulinze b'e Kampala nga kati ng'abantu bali wano bali mu enjala ani agenda okukwata akabba akagenda okukwata ssente kati y'ensonga ekolondawo omuntu wano agenda okutukuŋŋaanyamu ssente tugende tugule obunga biki kakasa ekintu ekyo si kibi kye tuba tukola kati obunga looza kilo 10 zinama kankani tufuna ekiro nga 10 oba kyonna kinaabeerawo wali kintu kimala naye gwe kifuula ekimala awaana kizibu ng'oli mu kunywa empulira omulanga mukyamani agenze tugenze ku naye gwe buli dakiika obeera onywa salongo waffe buma obuzibu obuli obuzibu bumukeera mu kakati salongo nabadde naye negye wabadde naye nabadde nva eri mu lumonde wansi ne musanga nga tukuyimba obuyimba ngamba ne bannange natumunyamu naye ategedde kakati mpulira omulanga bwafudde simanyi kyakkola kakati ekiri wano onywa lekera awo ne mukufiirwa nze akavubuka kantamaako ekiri wano sina kyakkola ekiri wano sooka owulirize kati osanze wano nakamala okugamba abatuuze tubeko akatu keteekuŋŋaanyaamu nti tufumbe obuujo bazireese owulira oba bannange bakungubazi bannange kitalo nnyo muganda waffe yatufuddeko abamu muganda waffe mwana waffe abamu bamuyita muzzukulu naye muganda wange yalaama ekiraamo ng'ayagala eddaame lye tulisome nga yakafa tumbaavu ekiraamo mwamisomedde magombe kakati muganda waffe yalaama naye mulamu nange kanzireko emabega olaba n'omutamiivu akiraba omwami wange naye kitiibwa kyabadde nakyo nsonga kyasomesesa ekiraamo emagombe
Munange ekiri emabega wa kino ekintu kyogezaako okuluka. Munange mulamu muganda wange yalaama ayagala tusome eddaame n'amabugo nga yakafa yakaziikibwa yakazisa mu ntaana. Sikiganye naye nga tubisomera Magombe. Lwaki netuvuddewo ne tugenda ne twabuka awaka? Buli kimu ne tukikolera awaka. Mwali mwamukowadde omwami wange. Mwamugamba tetulaba. Kino munange sikyakuteesaako twagala omugenzi kye yayogera. Tetwagala kwongera mu byaffe. Mugenzi aba awulira. Era kyekiri erina eddaame lyakola ki? Lyaleka. Ate ne weekobanye ne banno. Namwandu. Tulaba. Abanga yasalawo n'agamba nti nze bwe muba mumaze okunziika ekiramu kyange mukisomeranga e Magombe. Kati sooka tuwulirize ye yennyini. Naye nze Ssaalongo abadde talina kyama. Abadde talina kyankweka. Mungamba mutya nti yatuuza mmwe n'abagamba musomere ebiramu e Magombe. Nga nze mukazi we gwe mbadde ensula naye gwe n'ebikka naye mu bulangiti emu. Taŋŋambangako nti ekirambo mukisomeranga e Magombe. Nyabo kiriwo ekiti. Omuntu wamala okufa. Ebintu ebikolebwa byonna oluusi abaakola ki abaabirabala kuba atasobola kwogera. Kati bino bye tugenda okusoma sinze nti byange naye yabiwandika ate twagala tuukirize eddaami lye nga we yalaama si kiragiro. Chairman nkumanyi mwe muli bayaaye mmwe. Kati gano ge babugo agasondeddwa mu muganda waffe. Bannange mwebaleme okujja era kitalo kya kitaffe era munaffe mutuuze munaffe kuno ku kyalo. Kitalo mwe bannange kitalo. Abantu bino engero bebaza bemukodde ekyalo era mwena abasonze ku mabugo. Mukama badizeewo kuba temanyi kisoboka nga temuliiwo ekimizi mukoze ekyamaanyi ku lw'omukolo guno era munzikirize tusome ku batusomeddeko ku mabugo olunaku lwaleero nga tulekerako munaffe abasoose beba twekomba essako batuwadde amabugo ganusu kakaaga nsa twatuleko mu ngalo bannange kabugo ne famire ye batuwadde ga mutwalo era nsaba nange nabo tubeebazeeko. Kabogo za twekembe ne batuwadde amabugo ganusu kasanvu nabo tubeebazeeko bannange. Kiri wamu ssako naye saba tubakwengaliza amanyi kuba batuyambye nnyo ne batuwa amabugo ga mitwalo 6.